Ibaada ey'okusaddaaka mujjamu ono gw'osaddaakira. Agasa ki? Gwe oyinza okuba nga toli mulungi nnyo wa Allah n'ogyofunira ku oli gw'owadde. Kubanga twemanyi ebizibu byaffe ffenna. Obunafu bwaffe butambuze buseegu bukaba. Allah atusaasire ya Rabbi. Gwe oyinza okuba nga toli mulungi nnyo naye nga gw'osaddaakidde wa Allah wa kifo nagamba Allah omuddu oyo musonyiwe. Omuwarabu y'ensonga lwaki afiira ku kukola ki? Yo abawarabu n'enjiibwa osanga aguze ensawo y'ebinyeebwa kiro 100 ng'agenda ayiwa mu round about enjiibwa zikole ki? Ebinyonyi birye kubanga ebinyonyi tebirina mazambi obifunako mpeera direct. Babigana okugenda mu disiko ebinyonyi, babiganako obwenzi, byo tebirina mazambi. Kati okubisaddaakira empeera ofuna 100 ku 100. Ibaada y'okusaddaaka ye ibaada y'okufunamu empeera amangu kubanga mulimu third party gw'otamanyi buzito bwe wa Allah. Gw'omanyi obuzito bwo balil insaanu ala nafsihi basira. Omwana Adamu yeemanyi obukendeevu bwe. Wadde wano bakugamba nti walau alqa maadhira munaye gw'oli bulungiko oyambala hijaabu era ogamba muli nti laba nno bano tamanyi bibeerawo ekiro bano olaba hijaabu zino na kanzu na kirevu kubanga ye yeemanyi. Kati okusaddaaka ye ibaada ennyangu yo ate nno okusaddaaka kuli mu bintu bingi si sente zokka. Wa fi budui ahadikum sadaqa n'omummu ogende wa mukyala we kusaddaaka n'okusanga ekiyinja n'okijja mu kkubo kijja kukuba emmoloka z'abendi kusaddaaka n'okusanga akayonyi nga kafunye obuzibu n'okaterawo amazzi ga kunywa oba n'okaggulira eddirisa kafume kusaddaaka. Saddaaka nnyingi nnyo si za ssente zokka nsufu. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01.